Omulungi andaba olunaku lwaleero nkwanirizaako n'enkola jjonna gy'otusizaako engalo. Damba Eric Gegange ng'olwaleero tuli wano Nateete mu Lubaga South ng'era tulina omukyala ono ye MP addako e Lubaga South. Era olunaku lwaleero tumusinkanye nga yakava ku poliisi e Nateete olw'emisango egigambibwa nti yatambuza ebigere gwe musango gwe bamuvunaana. Naye tugenda kwogera n'omukyala ono tumanye ki ekibaddewo ku poliisi naye kennyini tumumanye era abalabi bange muneegatteko twaneeza omukyala ono. Nyawo nsanyusa okukulaba. Nange ssebo. Nyawo kulikayo ku poliisi. Munnange nkyavuddeyo. Sinnaba kuviirayo ddala olw'okuba bampadde n'ennaku endala ez'okuddayo. Bampadde wiikisi 3 okuva kati nina okuddayo. Nyawo nandyagadde okumanya musango ki ogwakusibya ddala? Omusango gwe banvunaanye olwaleero kwe kutambuza ebigere olw'okuba bandabye nga ngenda ku poliisi okweripootinga ate nga bo be bampita nga ntambuza bigere. Ekyo bakinvunaanye ne bambuuza emmotoka eriwa lwaki otambuza bigere. Gamba kati mu Uganda buli muntu alina okubeera n'emmotoka era bo bwe bakirowooza. Omanyi tojjukira oli eyagamba abantu baali tebalina migaati gya kulya n'abagamba nti agenda bbawa keeke balye ku keeke. Tugenze mu history wa Europe. Nyawo omulabi ali eyo abamu bayinza okuba bakumanyi naye nga wali abatakumanyi nandyagadde obeeyanjulireko. Essebo erinnya lyange nze Nasolo Eugenia, omubaka agenda okuweereza abantu ba Lubaga South 2021 era zze nga yeeteeseteese bulungi. Mu kino njagala nnyongereko n'obubaka okuva ewa pulezidenti wa 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omukulembeze agenda okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga ezitali za kukyusa nti waliwo atudde ku ntebe kyokka wabula n'embeera z'Abannayuganda zonna naddala abavubuka, abakyala, Bannayuganda bonna abeetaaga okulaba nga bagenda mu maaso bonna balindiridde Kyagulanyi n'okulindirira okunene ennyo. Era tebamanyi lunaku bwe lunaakya nga basimbye bagenda okulonda akalulu kaabwe nga bakaba Kyagulanyi. Mukyala Nasolo amanya go tugategedde naye omuntu aliyo yandyagadde okumanya Nasolo Eugenia ng'ogyeko ekyokuba nti ye mubaka addako e Lubaga South. Twandyagadde okumanya Nasolo Eugenia yaani yavaawa abantu beeyongera okutegeera. Nasolo Eugenia nze ndi mukyala musuubuzi era munnamakolero amatonotono. Natandikawo ekkolero erikola obunzaali bwe bayita Mia Tika Peter. Nentandikawo ekkolero erikola sukuma curry powder. Nentandikawo ekkolero erikola sukuma ntangawuzi tea. Nentandikawo essaawa eno ekkolero kati lya myaka 3. Ekkolero eryo lya butonde bwansi kubanga ffenna mu nsi yonna ate wano ne Ssaabasajja Kabaka atukubiriza okuuma obutonde bw'ensi. Bwe nalaba ne ŋŋamba kiki kye nnyinza nze ng'omuntu okukola ne ndaba nga nsobola okuŋŋaanya pulasitiki yenna asuuliddwa mu bitundu byaffe eby'omu bibuga wano nga nze ndi munnakibuga kubanga nze mbeera Lubaga. Ne ntandika okuŋŋaanya buli pulasitiki asuuliddwa. Ne ntandika omukolamu ebintu eby'omugaso, ebiveera ebisereka amategula, ebiveera ebigenda mu dustbin, ebiveera ebigenda misingi gy'ennyumba n'ebirala. Kati oyo ye Nasolo ate ebyo byonna mbikola nga mpa abavubuka emirimu n'abakyala kubanga be batojjedde mu kitundu kyange betukola nabo era bonna baŋŋamba twetaaga omukulembeze bw'ati. Nange bwe nalaba ne neeteekateeka ne ŋŋamba leka 2021 atuuke ngenda kujja okuweereza ati ku bubaka bwa Parliament. Mukyala Nasolo oli mumbejja mbeera nakuyita ssebo ojja kunsonyiwa. Omuntu aliyo yandyagadde otubuulidde oli mukyala munnamakolero otandisewo amakolero mangi naye omuntu yandisuubidde abasuubuzi bangi bali mu bizinesi zaabwe tebafa ku bintu bino byabufuzi. Gwe ki ekyakuwaliriza okuva ate mu makolero go ojja eno mu politics gye bagamba nti it's a dirty game? Kakati era bakiyita bwe batyo
nti politics mubi kubanga tumulekerera abantu abakyamu bokka. Naffe abantu abalungamu tulina okujja mu buweereza tusobole okutereeza ebyo bye tulaba nti tebigenda nga bwe tulowooza nti bwe byandigenze. Kati bwe tuneesuulirayo gwa naggamba era eggwanga lijja kgenda bwe lityo. Naye bulijjo tukubirizibwa nti ffefe nnyini twenyigire mu bukulembeza ate ku buli mutendera. Ssaabasajja Kabaka ekyo akitukubiriza lunye twenyigire mu buweereza ku buli mutendera, tatusalako nti mukome wano. Ate tagamba nti abakyala mubeere wano, abaami mubeere wano. Wabula atukubiriza twenyigire mu bukulembeze ku buli mutendera. Bwe nzira ewa Ssaabasumba kubanga nze abo be bantu bempuliriramu, Ssaabasumba Bishop Lwanga atukubiriza okwenyigira mu bukulembeze ku buli mutendera. Mwekyo nti okumanyisibwa n'okubulirwa kwe tufuna mu bakulembeze abo tuyina okukuza eri abantu. Tukuzaayo tutya mu bukulembeze mu kulungamya abantu betuweereza isebo. Ate nze okutwaliza ewamu ze nsangiddwa ndi mukulembeze. Kati kino ekintu si kipya gye ndi n'akatono. Nze mpeereza mu Bwakabaka, nze mpeereza ne mu Eklezia. Otubulidde nti obadde mukulembeze ebbanga lino lyonna. Tondyagadde okumanya bifo ki ebyo by'obadde ozenga oweerereza mu bannayuganda? Okusingira ddala nze mbadde mu kitundu wensula oba wempangaalira ekakeeka mmazeewo emyaka 26. Badde mpeereza ku bukiiko obw'ebyalo, badde mpeereza mu kisomesa kyange, ate nga ndi mukulembeze mu Buganda Twezimbe. Era emirimu gya Buganda Twezimbe badde njenyigira mu butereevu. Mbadde mugimanyi bulungi egyakuŋŋaanya ettoffaali wano mu Buganda ne mu Uganda yonna, gattako ne mu mitala w'amayanja. Bannayuganda n'abantu ba Ssaabasajja bonna abasaasaanidde wonna mu masannyalaze ga Ssaabasajja agali mu America ne mu Europe yonna tubadde tutuukayo nga tutwala obubaka obukumaakuma abantu ba Ssaabasajja n'okkomawo okukuza ebitundu byabwe gye basibuka. Ate mu Eklezia essaawa eno nze ssentebe oba nantebe owa ekitongole kye bayita Lubaga Cathedral Twezimbe. Ekitongole ekyo kyenkulembera kyekivunaanyizibwa ku kizimbe ky'olabako Centenary Bank e Lubaga n'ebirala ebiriraanyeewo gw'omutindo. Tugenda kufuula ekitundu kye bayita Lubaga ku Eklezia n'okuliraanawo kigenda kuba ng'ekibuga. Ogenda kulabawo ebizimbe eby'omulembe. Kyekitongole kyenkulembera kye bayita Lubaga Cathedral Twezimbe. Nga ggwe omukulembeze ng'ate oli munnamakolero, abavubuka bangi ensangi zino bamaliriza okusoma naye nga tebalina mirimu. Abakyala bangi bali waka tebalina mirimu. Gwe nga ggwe munnamakolero era omukulembeze, kikyoteeseteese okukolera abantu aba Lubaga South okulaba ng'embeera eno osobola ogirwanisa? Ssebo, enteekateeka zange nazitandise dda. Nze nategeeza bannalubaga South nti mugenda kunnonda mu 2021 nga mumaze n'okulaba biki byenkola. Sigenda era nze byeŋŋamba abantu tibagamba nti munnonde ngende nkole mbakolere oba munnonde ndyoke nkole kino. Nze ndi mu kukola n'essaawa eno era ngenze kubanga agamakolera amatono tegeetaaga ssente nnyingi, geetaaga bavubuka oba n'abakyala oba abantu abalamu obulungi abamalirivu okukola. Buli muntu eyeetegese okukola asobola okukola ekkolero ettono eryo ng'alikolera ate mu kifo ekitono. Nganze bwe natandika era nange bwe mbagamba era abantu bangi benkoze eki bentegeezezza engeri y'okutandikamu amakolero ago amatono nti kaakati essaawa eno we tukolera engatto, tukola engatto zino open shoes. Engatto ezo nti kaakati tuddira akola sole aba mulala oyo ne babeera awo bazikolera mu nnyumba yaabwe ne bazigatta. Kati aluko obuguwa obukoba obugenda okubeera obukoba naye ali mu nnyumba ye. Eryo kkolero kati bwe tuba twagala tukimanyi twemanjagala eppeesa erigenda ku ngatto eyo erikola design. Kati tukubira gune tumugamba tuweeyo amapeesa 50 oyo n'agatusindikira. Ow'obukoba ne tumukubira nti maama gundi
obukoba bwe twakuwadde oda ya bukoba 2 obumaze n'abutuleta abukolera wakawe bwalabirira n'abaana be eyo enkola erine mu buyindi ne mu nsi eziri mu kkula nti bw'oba oyagala wallet zino ezammwe ez'abaami tokyagenda mu factory gaggadde wabula okubira famire emu n'ekuweereza wallet z'oyagala mu bando zonna z'oyagala n'osuubula n'oleeta e Uganda kati ekyo naffe tukisobola bulungi nnyo tetukyagamba nti kakati omuntu amale okufuna land kubanga tetugisobola ffenna naye omuntu ayinza okugamba nina ebisenge 3 ku nnyumba ekisenge ekimu ngenda kifuula nga mwensibira ki mwendukira obuguwa bwange bwenteeka ku ngatto oba okitegeera bwetyo bwe tugenda okugenda oyinza okuba olukiramu nkoofiira enkofiira ez'abannaffe abayisiraamu nga gwe mwozirukira ng'olinako amashini akaziruka naye nga kyalaani kyo kiri awo mu nnyumba yo mu ruumu emu gy'obadde osuulamu oba byakuzanyisa by'abaana kati zigenda kubeera nze kyekyo kyensomesa abantu gagenda kubeera amakolero amatonotono agabeera mu nnyumba zaffe agabeera mu magalagi gaffe naye nga tege gatukulaakulanya. Mukyala Nasolo ayogedde ku bakyala abakyala obayambye okwekolerawo amakolero ewaka naye tulina abavubuka omuvubuka nga talina na makaago talina nnyumba eyo ya bisenge 3 asula mu muzigo basulamu nga 6 ate abo bo bayambye otya? Kakati abavubuka abo tugenze mpolampola era n'abo tubalaba ne tubategeera kye bakola kakati abavubuka abo abamu beekozeemu omulimu tugenze tubakunga tubagamba bwe mukola group eyo esobola okubeera yo yennyini nga yegula n'ono plastic nga tannantuukako nze plastic oyo muvubuka akyasobola okumukuŋŋaanya kati wamukuŋŋaanya nze n'amunguza kuba bafunirawo ssente zaabwe awo oba okitegeera nti omuvubuka maanyi ge weetaaga teweetaaga ssente nti ate neetaaga capital wabula amaanyi go ye capital yo nti avubuka abo baleeta plastic oyo tiyeetaaga mugula guyetaaga mukuŋŋaanya kubanga abantu bo plastic kati muno mu Uganda tetunaba kufuna eyo empisa ey'okugamba nti plastic tumuteeka wano omuntu bw'anywa akacupa k'amazzi ng'asuula kati omuvubuka alina amaanyi ge olunaku we luzibira ng'alina ekkutiya z'obucupa 5 ng'aleeta wali nga nze muwa ssente ekyo ekintu kiyambye abavubuka kibajje gw'osanga omuvubuka eyandibadde ng'atudde ku ludo ng'akutte ekikutiya kya bicupa abundeetedde nze mbugula ate bwe kugamba n'emirimu giri bwe tumala obukuŋŋaanya era si bavubuka betu employinga kubanga obucupa obwo tulina obujjako seal ze baba bateekako n'okulebolinga kwe baba bateekako kwe bateekako oba ng'akacupa kaliko kampuni tubijjako bavubuka be bakola ogwo omulimu obusaanikira material plastic ali ku gundi ku kasaanikira si yali ku kacupa tumwawula kubanga ffe abakola mu plastic baba bakitegeera mwe nkyogera nti plastic oyo ayabulibwa n'abeera ng'ono alibwa ati adda wano kati ekyo gyonna mirimu nze njiwa bavubuka ate bwe tumala abakyala bantu abeegenderera bwe tutuuka mu kupaakinga ng'ebintu tubimaze obikola tutuuse mu stage y'okupaakinga abakyala tumanyi nti bo beegendereza bw'oba omugambye nti paakinga ekintu ekyo ajja kipaakinga era kinyume kati omulenzi ogwo omulimu togumuwa ye omulenzi tumuwa egyo egitaaga amaanyi egitaaga speed kati n'olaba nti buli muntu tumulabidde kyasobola ate ne tukimu ate n'afunamu ssente kati ffe omulimu gwaffe ogwa plastic guwadde abavubuka emirimu ku buli stage guwa omuvubuka alonda guwa omuvubuka ayina wakuŋŋaanyiza guwa omuvubuka ali mu factory aselectinga nti ono plastic kika kinadda wano ono kidda wano ono kidda wano ate waliwo machines zetuvuga ezo ezimukolako ezimubetenta ezimwoza ezimukaza awo wonna tuwa abavubuka mirimu oba okiraba omuvubuka agenda okuvaawo nga naye bw'aba amaze okuŋŋaanya sente ze ng'asobola okugenda ekatwe ne yeekozeseza ekyuma ekikye kati nze nengenda mugulako matiriyo oyo ng'ate amutaddeko n'omutindo ne ssente era nange nennyongerako kubanga bwengula ekidomola ekikadde just ekiri awo si bwengula ekidomola ekimaze okwozebwa ne kikazibwa kati waliwo abavubuka abali awo nga bo kye bakola babifuna ebidomola ne babibetenta ne babyoza ne babyanika ne banguza nga kiri ku stage eyo abo bafunira ddala ssente ennungi ennyo. Omumbejja tukusanze oli mu kutambula mu bantu ng'olambula abalonzi bo abantu b'ekitundu kyo kino ekya Bubaga South naye abantu bano eno okoma kubalambula oba olina by'obayambamu nga ggwe? Kati we munsangidde omanyi kati ebintu bino tetwagala kujja tuweereza abantu be tutategedde nze kati omulimu gwenkola
nkyalira abantu ningenda nga nkebera abantu b'ekitundu kino mu zoning ene ya Central kiki buzibu ki bwe basanga buzibu bwa kasasiro tebalina bulungi we bamukuŋŋaanyiza ye bwe bamukuŋŋaanya abalina omujjawo bamutwala kuba kati buvunaanyizibwa bwa KCCA okulaba ng'etwala kasasiro oyo kubenga emisolo gyonna gye tuwa batuteeramu n'ogw'okuyonja kutujjako kasasiro ng'oyo kakati ebyo ebintu bye ngenda nkebera mu bantu bwe ngenda okukulembera ngende n'okubaweereza nga ntegedde ensonga zaabwe ekize ntwala mu paaliyamenti ekyo ekintu kikulu nnyo si kutuuka eri mu paaliyamenti n'oyogerayo by'oyagala olina okumanya abantu bo bagamba ki ku nsonga z'eggwanga eziriwo kati n'okugenda buli zooni nendaba abakulembeze ba buli zooni ow'abakyala ow'abavubuka chairperson owawamu ab'ebyokwerinda bonna nina okulaba buzibu ki bwe basanga ebintu ebyo byonna nengenda nga mbisengeka nti ngenda okubaweereza 20 nga bwombuuza nti nateete kigagga ddala buzibu ki bwe basinga okusanga nja kuba mbumanyi ne nkubuuze nti ebusega kibumbiro basanga buzibu ki naddala bwe kituuka ku by'amazzi mukoka bw'atambula mu nasasiro zooni ebusega abakosa bitya kubanga bali kaserengeto bwe bati mukoka ayinza okufuuwa bwati n'ayingira mu mayumba g'abantu ebintu byabwe byonna ne byonooneka nti ekyo gyennyini emyala egireeta mukoko oyo girina okukolebwako ebyo byonna nina okugenda n'embiraba kati siyinza kubitabira mu mmotoka siyinza birabira mu mmotoka nti nga ndi mu mmotoka mpisizaamu kajambo kokka nedda nina okuva mu mmotoka n'entambuza ebigere ate n'abantu bennyini ne bantegeera nti nze ndi waabwe ndi muntu waabwe nvudde mu bo Kumanyi waliwo abantu abajja bebereka ku bantu nava ewantu najja bwagera ebiseera by'okulonda najja n'apangisa akazigo okumpi ne wayagala okwesimba nze wendi mazeewo emyaka 26 okitegeera nti abantu bamanyi era embeera yonna tugiyiseemu n'abantu bange nga tugitegeera era bagenze okugamba nti twetaaga omukulembeze ow'ensonga era ne balaba nga nze nsaanira babadde bamaze okuntegeera nze kennyini Nkyala Nasolo bwe ntunula emabega wano eno ndabawo ekipande kiriko amannya go Nasolo Eugenia MP Rubaga South n'ate ndabako ekifaananyi kyo n'eky'omukulu Robert Kyagulanyi n'ate ffe bwe tubadde nga tukulaba ebiseera ebisinga tubadde nga tukulaba mu mikolo gya DP kati abantu babuzaabuzibwa oli wa People Power oba oli wa DP abatuwuliriza n'abatulaba nsaba mbatuuseeko okulamusa okuva ewa pulezidenti wa 2021 Robert Kyagulanyi. Waliwo ebintu ebimu bye tugenda okubaganyako ebirowoozo naye waliwo ekitali kyakubaganyako birowoozo kyekya pulezidenti Bobi Wine. Abantu abali kuno ku Uganda yaffe abantu abali mu nsi z'ebweru nga bannayuganda bannansi z'ebweru kugamba ensi yonna ekimanye nti 2021 waliwo ekitagenda kukubwako kalulu nti ani yeesimbawo ku lw'abannayuganda. Omuntu agenda okwesimbawo ku lw'abannayuganda ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo njagala kibeere kkiriya buli muntu akitegeere. Ombuuzizza nti oba ndi wa DP oba People Power. Nze ndi wa kibiina kya Democratic Party ekikulemberwa President Mao. Era President Mao yennyini atugamba tulina okwebeereramu. Ekigambo kwebeereramu kye kino kyendiko nti President wange 2021 ye Kyagulanyi ate ndi wa kibiina kya Democratic Party. President Kyagulanyi oba omubaka Kyagulanyi tatugambangako tuve mu bibiina byaffe n'omulundi n'ogumu atugamba ayaniriza buli muntu. Ate ffe aba Democratic Party tuli bankizo nti ffe tuzaala Kyagulanyi. Kyagulanyi obujjajja bwe, Kyagulanyi bazadde be, Kyagulanyi ye yennyini bonna ba Democratic Party. Ffe oyo muganda waffe, oyo mwana waffe. Era ekyo tetukirumamu, aba Democratic Party tetwekekerera kala zaffe tuzambala n'enkofiira ya Bobi Wine ya People Power tetuva ku mutwe. Era nze yange abapolisi bagimpambyeko ne bagitwala. Naye ekyo tekiŋŋaana kwebeereramu na kwogera lunye nti President Kyagulanyi Ssentamu ye President wange 2021. Otubuulidde no President wa 2021 ye mukulu Robert Kyagulanyi.
naye tetutegedde bulungi oli wa people power oba Sebo ndi wa people power, our power. People power, our power. Nze Nasolo Uginiya ndi mukyala wa people power ate nga nva mu kibiina kya Democratic Party. Amaanyi g'abantu eddoboozi ly'abantu lyafula ebisenge bya Jericho. Ne batugaana kuba kakati ayinza okuba yeetaaga omuntu okumweyimirira, ayinza okwagala omuntu okumutuma olwendo lw'amazzi. So kyekibadde kitututte. Kati nze nvudde Lubaga South ng'omukyala agenda okubeera omubaka wa Lubaga South. Mbadde nina okukiikirira abantu ba people power bali mu Lubaga South. Nzije mbategeeza ebifa embuga ebifa ewa President Kyagulanyi. Oba tutegeera yatuyise tuzze ng'abagenyi abatongole ne twambala bulungi era ng'abakyala okiwulidde bakulamenti mu people power mulimu abantu ab'obuvunaanyizibwa okiwulira abaana abaffe be batafuna mirimu nga bayita bayaayo omwana wamuwadde omulimu olyoka omuyita omuyaayo n'atakula Omumbejja obudde buno saagala nkulwise kuba wakava ku poliisi essaawa zino eno andyagadde nkute oddeewo ate owummuleko weetereza tosobole okukola emirimu gy'abannalubaga naye nandyagadde nga tonnagenda bannalubaga obaweeyo obubaka bwo obusembayo. Bannalubaga South bannange mwebale kunsabira essaala yammwe eyiseemu poliisi endesse okugenda mu kiseera kino empadde weeks 3 nsobole okudda ate era ne reporting naye ng'ekyo bannange tekibatiisa era n'essaawa eno nze sigenda kussa mukono kutuuka eri bantu ba kitundu kye neeteekerateekera okukulembera. Tewaliiwo muntu agenda kunnyimiriza, tewaliiwo kutiisibwatiisibwa kugenda kuŋŋaana kutuuka eri bantu. Lino ddembe lyange, lino ddembe lyammwe okusinkana omukulembeze gwe mwagala abakulembere. Tewaliiwo kutiisibwatiisibwa bannalubaga South ekyo nkiddamu. Tewaliiwo kutiisibwatiisibwa kugenda kuŋŋaana kutuuka gye muli nga nzija mbeebuuzaako nga ntegeera nti bannange ekitundu kino kiki kye kyetaaga. Abantu ba stakeholders mu kitundu kino balina okumpuliriza biki bye ŋŋamba. Balina okugamba ono ku nsonga eno agamba ki banneetaaga abamu bakadde tebakyava waka nze nina obbatuukako abalala bali mu kunoonya 100. Bannabyabufuzi tetukyamalira kati naddala nze Nasolo sikyamalira bantu biseera nti ŋŋende nga mbajja ku mirimu gyabwe nga mbaleeta. Mbasangayo ekiseera ekyokugamba nti tubayite gyekiri naye kati essaawa eno yanze kugenda eri bo ne mbabuuza ne banziramu. Ebiseera bya kampeyini tebinnatuuka, ffe tulina okutambula ne tugenda eri abatuuze ne tubabuuza. Naye poliisi okunkwata mu kubanga ntambuza bigere. Ekyo nkigaanye era mbagambye nze sigenda kukola ki kutambuza mmotoka nga ngenda eri abantu. Mu butale nayingirayo nga ndi mu mmotoka baakolayo amakubo agayingiza emmotoka. Ye buli muntu anajjanga okwesimbawo anaabanga ayina emmotoka. Bannayuganda tebamanyi ebiseera bye bayitamu nti abantu abamu tebasobola na mmotoka kugyegulira. N'olwekyo bannange nze Bannalubaga South neetegekedde embeera yonna tunoonya abantu ngeri embeera mwe bawangaalira. Omuntu omusanga eyo ng'omuntu yaseega nga tasobola wadde n'okutula ku boodabooda. Abo bonna abantu ne bakola ki? Kati luno juzi Ssaabasajja Kabaka n'atusomesa engeri y'okwewalamu fisitula. Ne batubuulira nti ekireetera abakyala fisitula si kirala kulwa mu leba. Omukyala okulwawo ng'alumwa omwana n'akola ki? N'aba nga yandyagadde okuzaalibwa naye nga talina waazaalibwa kubanga omukyala tannatuuka mu ddwaliro. Eyo ensonga ya ambulensi ng'era wonna ye yeetaagisa. Kati bwe nakyalako e Germany nagenda n'aba Rotarian. Kati mu Rotary ffe batubuulira okukola emikwano. Ne batugamba olina okulaba nga bw'ogenda kale ogabanako ne b'osanzeeyo biki obulamu bwe butambula mu nsi gy'ovudde. Awo Rotary nga abakulembeze ba Rotary basalira wamu amagezi. Ffe mu Rotary ffenna tuli bakulembeze. Wonna wenna Rotarian waali yaba mukulembeze. Era Rotarians abakulembeze abakuŋŋaanidde awamu ne balaba ebiruma abantu ne babisalira amagezi. Ye Rotary. Kakati ne mbabuulira nti omuntu waffe bw'alwala omukyala bw'aba alumwa bayita boda tebakimanyi bamanyi nti motorcycle bagimanyi ne bakyewuunya nnyo
ne mbagamba nti omuntu owaffe bwagwa ku accident bayita poliisi nejja ne pick up ne bamuyola ne bamuteeka ku pick up oba omusayiti gunnagenda mu bwongo gusobola n'okugendera mu kabangali ya poliisi kale ebintu ebyo ne mbibayitiramu ne mbabuulira fistula ne mbabuulira Ssaabasajja Kabaka bwatukunga tugende tulabe nga tulwanyisa fistula naye kennyini akoze kinene okujjanjaba abakyala abaakosebwa obulwadde obwo era ne baŋŋamba nti bwegutyo bweguli nti abakyala balwa muleba nti bwe kiri kwe kulaba nga nasaka ambulance eyo nenjireeta mu kitundu kyange era ambulance eyo bagyeyambisiza singa omanye emirimu ambulance gyekola osobola okwebaza Katonda eyatuwa obutangaavu obwo mu mitima ne tugenda tugisaka ne tugireeta era mu butuufu nze neebaza Katonda eyantangaaza naŋŋamba mu byonna ky'oba osookerako okusakira bannalubaga South leeta ambulance era nagireeta nagisaka bannalubaga bagyeyambisa bagyenyumirizaamu mu bulungi ne mu bubi omukyala azadde bulungi ali kawempe mu ddwaliro naye ayagala kuddaka nga takoseddwa bayita ambulance omuvubuka wa bodaboda abadde asimbula n'agwa mu mwala n'akosebwa bayita ambulance buli kimu mu bulungi ne mu bubi bano nina mukadde wange yalemera mu kyalo kubanga alina kugirako macupa alina kugirako oxygen bayita ambulance ne tugenda oba Gomba Masaka Mityana wonna tubajjayo abalwadde ne tubatuusa mu malwaliro ne bafuna obujjanjabi bwe batasobola kufunira eyo gye baba bali. Ambulance eyambye abantu bangi naye waliyo abali eyo nga osanga bandyetaaza obuyambi bwayo naye nga tennaba batuukako andyagadde obuulira abantu bano engeri gye basobola okufunamu obuyambi bwa ambulance eno. Namba ya ambulance njagala ngisome ku mukutu guno eri 07025222556 kanjiddemu 07025222556 eyo namba bwogi kubako bwoti ambulance ebe kutuukako. Toyanza nnyo olw'obuddebo oyo abadde omumbejja Nassolo Eugenia empyaddako Lubaga South gamba bibadde bingi sigenda kubiddamu abantu b'e Lubaga twebeereremu. Amannya gange Zena Simba Florence nga ndi mukyala owa Central D Enatete naye omukyala naffe akoze kyamaanyi okujja okwesingawo kubanga ffe tumulaba agenda kubaamu n'omulamwa kubanga olw'ensonga abakyala twalekebwa kinene nnyo olw'ensonga nti twalondebwa tewali n'omu atufuddeko tewali n'omu avaayo kujja kulaba ti abakyala biki ebibaluma kati bwe tufuna omubaka ng'omukyala naffe n'asobola okutukiikira n'agenda mu paliyamenti naffe abakyala tusobola okukola ki okutumutuusaako ensonga zaffe ne tumubuulira biki ebyetwetaaga n'ebitundu byaffe ne tulaba biki abantu bye bakola ki bye baagala okubakolera okusinga okuteekayo omubaka ataasobola okukola ki tuyamba natukolera oba okiraba mu nsonga eyo kati nze ndi musanyufu era ndi mabegawe tugenda muwagira era tugenda muwa akalulu tulaba ajjasobola okutukolera era tulaba mu mbeera yonna tugenda kubeera wamu era akalulu tugenda kamu era nze neewaddeyo ngenda kutambulira wamu naye mpaka lwanaawangula. Omwagira kuba wa DP oba wakuba wa People Power? Si kumuwagira nti wa People Power oba wa DP kubanga nange ndi mukyala era nayitirawo ku kadi yaki ya DP. Omuntu yenna aba yeesimbyewo nagira ku kadi aba azze ng'alina ekigendererwa nti ki ye kadi ye gy'aba ayagadde ate aba azze nga yeesimbyewo nga azze kukolera bantu era n'omutima gwe gwonna nga abadde akoze ki ng'aguwaddeyo ate n'ekisooka yayagalwa nnyo era n'ebintu byayogera alaga nti agenda kukolera ki abantu. Nze omukyala nga Nassolo nze obubaka bwemusibidde oba ekintu kye twagala fenga abakyala atambulire ku mulamwa taguvaako era yayagalwa ate ekintu kyayogedde asobole okukituukiriza kubanga ebiseera ebisinga abantu bangi bazze beesimbyewo naye balemeddwa okutuukiriza ekyo
kye baayogera nti bagenda kukola kino bagenda kukola kino naye bw'anaatuukiriza ekyo era agenda kwagalwa nnyo era asigale ng'akola ki nga buli wamu ayitawo bulisi kubanga ffe kyekintu kye twagala nnyo okutambula n'omuntu ow'amazima era nze mwagala tumusisinkane tusobole okutuula tumubuulire ensonga zaffe ng'abakyala ebituluma n'abantu ebibaluma bye baagala nga obbakolera kubanga abantu bangi nnyo mwebali muno oli agenda n'afuna obuzibu abantu n'olaba nti omuntu ali mu kitundu omuntu agwiriddwako obuzibu naye nga talina waatandikira tetulina butebe tetulina tentisi naye omuntu mu kitundu bw'asangibwamu nga waliwo obutebe tentisi bwe bityo ne mugamba nti ono mutuuze waffe kimusobozesa okukola ki okugamba nti bannange zooni eno nga ndyagadde kubanga ebiseera ebisinga abantu bano ab'owansi be balekeredde be bantu abatandikibwako ate be bantu abalonda ate be bantu abasinze okunyigirizibwa ennyo kyekiri kye nasookeddeko nti ffe abakyala tulekeddwa nnyo ate ne tunyigirizibwa. Yeso Livingstone nze defense central D ate nga nze mutesitesi wa DP Muloka Gwennateete nsanyuse nnyo okulaba omubaka waffe Omumbejja Junior keddeko poliisi Nateete baali bamukwata ate nga nze namwemirira tutuukayo atukolako ne tuvaayo tudda mu bantu baffe twabuuzaako n'ensonga nti DP luno oba Lubaga South efunye omubaka agenda okutumalako ennaku gye tubadde nayo tumulaba nti tumuteeka ddala mu kigero kya maama waffe omuzadde kubanga Lubaga ebadde tetulina mubaka tuli mukaabu naye kati nasolo bwazze tulaba batunda balina ennyo tebamukola ki bamuyayanira naffe abakulembeze b'ebitundu lwe tumutuusawo tubakubandu kuba tumusuubiramu nti tagenda kujja tunuunamu ate agenda kudda mu bantu awulirize abantu b'e Lubaga ab'ekimu ky'Elubaga bajja kwebuza ku bakulembeze kubanga ffenna abamukulembera tubakulembeze Munnateete tumuwagala era nsuubiza abantu b'Omunnateete n'ab'omu Lubaga omuntu gwe tuleseeyo y'omutuufu Nasolo Junior tasobola kwekyusakyusa ate agenda kujja kukala ennyini ya DP ate nga mukazi wa People Power olwesenga nsaba n'abawagizi ba Lubaga South obuwagizi bwammwe n'obwesimbu bw'omukyalo oyo atwaye Lubaga South. Omumbejja tetunaba kumuta kugenda kamubawe abawe akagambo akatalekeka ate n'oluvannyuma tusiibule tugende. Akatalekeka njagala mbuulire banna Lubaga South nga ntunudde mu kamera nti People Power ffenna tusimbe emabega wa People Power eddoboozi ly'abantu. Nze njagala mbategeeza abantu abamu balaba President Kyagulanyi ne bamugaya ne bagamba omulenzi omuto oyo anaasobola atya naye njagala ntegeeze banna Uganda ne banna Lubaga South nti President Kyagulanyi mutwale nga Daudi yali muvubuka muto najja mu lutalo nga mulimu ba meja nga mulimu bonna bomanyi abalwanyi abamanyi abalina experience naye Daudi n'alumba olutalo n'abasangayo nga bonna batidde n'akulemberamu eggwanga lya Isirayiri ne balwanyisa Abafirisuuti n'akuba Goliyasi n'amuwangula era Daudi yawangulya abaana ba Isirayiri. Kakati naffe tulaba Kyagulanyi ng'omuvubuka omuto nga bwe mumanyi Daudi bwe yajja n'obuvumu bwa Kyagulanyi bwe tulaba nga bwe bwaliko ne Daudi. Omwana ono Kyagulanyi omuvubuka omuto agenda tulwanira nga Daudi bwe yalwanirira Isirayiri. Ebyo bye bigambo by'Omumbejja Nasolo ebigambo ebyo mbiwulidde bagambye Daudi wa Uganda kati mumutegedde agenda tukulemberamu mu lutalo lw'okukuba Goliyasi. Sigenda n'okusuka wano omulabi wange badde Damba Eric ankusibulire wano eno weraba.